kakati ebe na nabiteke dobo nye mm-hmm. wane Kampala mm-hmm. osura wani msa janeri nyage sirimani landi road sirimani ero ya garachi njagara buyambi wembera sukubera nti kupangi sakati nze wentu se njagara taka ante taka lizo tule mokugula tuina senti abana bo biwazara bali ruddawa mali wanentebe abalala bali muno mukampala bakora sina bana bacho be kwese sente sirina sente emyaka etano intu yozengu zentu yandate ngoze omukazi we gwembande milioni ekumi etu bidamo byo banja ongambi bakube chone chitegera ogambye tolina sente tolina osula tolina chakulya mukuru yenu bwe nkutesa bazino ogenda wa bwante sawa zino mkwano gwange ya sindika wa mwali wa Muganda wali awe masana fu osula kakati no baba kora kino bogera ne Land Road ne tumuwaye emyezi ebiri kusente zino zinasanga kwa account njagana kubulira amazima yes tusasuna emyezi ekyo ebiri kati ninta nikagoba bintu byawa byamu interpol kamboze ebuzo wange ebiri lwaki ze nsonga z'okugoba simanya b'obanja wakati kati mbadde njagala bambanji z'aba abantu nsobola okufuna etaka anti bakulemyo okubanja ng'okyali indio noba abana Uganda be banemeseza kalabate olabato babanjiza ng'oli eri ono babanjiza wano interpo anti nze interpo na rose anti interpo genda kubagamba genda contactinga eri embassy ye Uganda bakwata abantu bavose bansa so kuba bayina sente bagaga nabasanga yo kati baba kati mwe namba demuli mukuza misango naye tubade tuza msango nakiriza dabuli wa nze ndi mukazi mulwade saso mangoleki Nkoleje manye nensibe obandete banengena kwetire yindi. Mbitegedde ndi kati mbitegedde gwe nempola. Yee byo mbitegedde bulungi nnyo. Ngate ningamba sigenda kwetta basondera omusalo omurambo gwangu bachi babade betaga. Nange nenkola ne kine nesala ne magezi nenzija nenzija nga sina kyenyina n'ebintu byange ebimu byasigadde era. Edaga de olifuna? Edaga sina banagenda kuddwaliro nti ayo. Ewe mulago? Sulina wali kafumbe. Lwaki oti ayo? Na wali rina jana lyo sirina bakugwawo njagenda no mwana. Tola tusizoru nako. Basobola okudda mujukira fayiro yange baba bagiteeka mu bafa. Leka bize mbadde nkumukusanku wabwe magezi matono. Lwaki tusoka nokakana? Manyi sente zikuluma. Zinuma ne lwaki nzira mukutabanya abantu nga abakazi bali awo basoba kuba banja sente zange nsobola okwezi teri agenda kuba banja ne business yange teri agenda kuba banja I can feel your pain you're so stressed nchiulira oli stressed toina chiulia toina sente toina sente ne munyumba ne wensura usura kuchi wansi nali nakawereze sente nga bangu lizo mufura songa guli yao sina byakwebika Mwanangu yabadde kumukazi simumanyi namujeyo ningena ne kusomero nzena nzegora ero mwana siba mwaninga manze ngenda kwete naga mama tuweta nga tuweta mama lwaki bagala kwete kati andi nanga simanyi simanyi ndabe sende mere de nkoze ba nkoze seze mirimu ya India omukazi ya oyo omukazi aleni Yanko somaka gumune emyaka ebiri. Oyo omulalo wa miliyoni akumakoseza emyaka ebiri. Kangamba. Byonna mbiwulira. Kati ye yayogedde n'agamba mbu abadde andiisa nga nsuza. Kati ne mubuuza ate sente zange emiliyoni etaano zimwambankingira nga nemungamba mbu papula nja busanga ne muganda oziriwa agamba ngu namuwa dola bisatu. Bivino nawe birabe. Nabirabye dda bino byo biwangambe. Wangambe wasangawo miliyoni emu yokka. Tuyita yakola atya? Yabankingayo. Deep deposited disease on zidaba kwano. Yatwara ye birundi emeka. Kuri bumu. Tekiraba. Kati bwenjogera kusenza bagamba ngo njogera bitakwata kana kati nze nkole chiema. Nze njagala nyumba wange, njagala na business yange, mbere nga ngenda kudwalio nga mfune dagali yange nkule abana bange bakule banda beko. Techoka kuba abantu chalinze chobo manya. Mbade nsiba nga siria nga bayindi bebampole emere. Naba polisi batoko kungama gendo opening wa musango babakwate nakate bali mukutia abamu bali wo muvubuka no mu Uganda bamuyita Dennis namwazenza nganja gara kutwala abana banga bawala bakuru bakuze bagende mu biyumba okitegera yansiba ko eki yansiba visa nga yanasa nifirwa miliyoni munana nimugambe ze sente ze zoina kazi zikolere mu abana banga bagende mu biyumba yasiremede namasimu yagajje kali awente basiris
Gwande na denja galaba muntu tracking bamkwate kati ojo musulukali na gamba nte papera tu singa wajagira nje kino obulamu te mukomano wetuli tusoka tukakane abagabizo bayagja kutya banyambe banange na abe India te bavayo sagara byambe bwapo esendara zinyambe mkuru yema Yindiyo jebuma. Nakuwa uwa kupangisa. Mbade wano Uganda nga mpangisa zanga na tamu wanga. Nakuwa ni business yangu. Nakuwa uwa kupangisa. Nyakara wange. Tade una ka business kange. Stress yu pangisa na jukuwa. Sangaru wachu warabia netu. Nde chima ituliba menye wa mateka. Nawa hapa Muganda wu. Nga dano muta kutade mu etiketi. Ne visa na vlichimu. Wachu tukerio muto mlada na muku bako. Duachi. Soko kakane kati, manyi pressure zizikuru materi chikusumbu wa chikala. Okiri zanti wala mbuja kuchuka. Amina. Okiri zanti mbuja kuchuka. Mbuja kuchuka mkuru ema. Nyoza unachuka, unachuka ngoliku pressure wetio. Timanyi, distressed, nyoseba kansura antunula. Otimanyi to ino mwano ukula bidinanae. Oyo mkama wange. Gwe sembeyo gwe nkole demi yake ebiro bayali anteka mu bichinge bintu gwe ye nyina nkoze sa simanyo babichi obabichinga ye nyina zigira miro ta nkoze sa bichi ate banga mambo boge namba sa baganda genda tugenda kwa wade na chukumi kati nzansura antunula simanyi titi simanyi mwana anga chali muto mwana yatusana kunga mama Mbude ugende Dubai, ne mugamba gotusa kusobola mbera zeri. Akumanya mbera zebu, elusicha ina nabula mugu. Mwana ya gara ya wakenda yu? Mwana ya danga mangoba, ubaleke mkama aliba sasura mzire kunyonyi. Ngende mwuse ndara. Gauli dedi ngeda kweta. Nete wete. Mbuli za burunji? Mkoze nyo. Mwonchimani okoze. Mwokoze oburumi mburi. Tuyo zange. Tuyo zo zinuma nange. Omusana kubade kumkuba na kumzi jake diba. Renge roru soyo nzo kuroza nti ni mkadewa miaka. Simbade sibera bwenti. Mbakule demiri moja abwe. Tuwache wangia zamanya. Nse bweti uwa. Tukirize. Tichochari uwa. Tuchusobu la mu. Techiri chikerezi. Kuhude papa ni ngambo obaba amusasura na ita agara kunyambo. Ni ngamba kamuleke kanonye ema kati. Ni soka nindo zamu ni ngamba wange ndo hara nukuruzi na inga simanyi na inje utandikira ni ngamba na inamba zonani naziteka kuchitavo. Ni ngamba kankubile ema ya banyamba. Mburi da. Mburi mbuo mburi da kumutima. Mwchima iti pressure zikuli kwa kuru. Nyo ze mkubula mfumba na emele. Sijiri omwana ya vela. Kaka nanga mama liya kukatono. Ya zijuki za mama mire dagara. Nga sigenda kufaa. Uraba ntuse wanumu Uganda. Toro za genda faa. Chasa wende kufire. Mwanga mbio ne miaka namu echi? Nye tanu. Wade bandu wanisafe banjoche. Mwode uchari.